Alright, okay. Abaka manyi mbaniliza nkuyisamu chapu chapu. Omwami ono tugenda kumanya ensonga lwaki atandise okunoonya Samantha. Wabula mu bigambo by'omwami ono atulaze nti balina enzikanya oba enzikiriziganya gye baatuukako ne Samantha. Wabula omwami ono mufumbo saagadde ekyokyerabire mu bigambo bye olunaku lw'eggulo yatugambye nti mukyala we ewaka ekibuuzo diiru ki gye balina. Ekyokubiri, jjukira omwami ono alina pressure okuva ewa mwana muwala Batenga oba nfuna bulungi olw'ensonga Batenga ye yali middle man. Ekyokubiri, what is really happening in the middle? Kyetwanaba kubanga tutegeera kuba Samantha agamba kiri kunze, lwaki mumpapya? Ekibuuzo kye ki? Waliwo binaabaamu okwegadanga oba nedda? Ekibuuzo, binaabaamu nsituliraamu omwana oba nedda? Kubanga bikyatubuzaabuza. Naye kyonna ekigenda okukolebwa kyandiba okuba nga kibenefitingibwa Batenga. Kyonna ekigenda okukolebwa kiteekeddwa okuba nga kya Batenga. Kyetutannaba kumanya ki? Omwana ono Samantha n'amugamba, nze mmanyi kye nkola, temunkaka. Ebiseera ebisinga omuntu w'atuukira okukola decision bw'etyo kiba kizibu. Oba ofuna bulungi, Samantha mugumu talina kyatidde. Kindeetera okwebuuza ddala ddala, what could be the problem? Kubanga kikyatukwekeddwa, tetunnaba kubanga tukitegeera, but I believe very soon tugenda kuba tukitegeera. Oba ofuna bulungi, omusajja agezezzaako mupaswedinga naye Samantha tannaba kujja. Samantha akyabulamu. Samantha sigamba nti yeebuusa nedda. Samantha ye agamba kimu, mumpe time to think of what I'm going to do. Mumpe time. Ebiseera ebisinga omuntu Samantha tannaba kugamba nti tagenda kiva, tagenda kikola, nedda. Ye abagamba kimu, nze mumpe obudde, temumpa kusa kukola bye mwagala. Ekibuuzo kiri kimu, kiki kye babanja Samantha okukola? Samantha atuuse n'amugamba, nze temunkaka, ngenda kikola oba sijja kikola, mmanyi kye nkola kyenfunamu. Omusajja n'agamba, kirimu ssente, you will get money. Ekyo kimu. After money, amuwaddeko ssente ezibadde ziri mu 10+ zikuyambeko nga transport. But whatever the case is, senga obadde Samantha, will you go for such an attempt? Oluvannyuma lw'okubanga olina babu, twegendereze ensonga eno, kubanga yandiba okubanga egenda tufuukira akayinja mu ngatto. Ensonga eno, ekibuuzo enaabeera nsonga ki? Gwe bw'oba olowooza egenda kuba nsonga ki eyo ekankanya Samantha? Bannange, ebintu bizibu. Twandisaasira Samantha nga ne Samantha alina kyabalada. Question still stands, kinaaba kiki olowooza?